nabo omulala agudde mu Kampala Capital State Authority olwavulugu azuuliddwa ku ngeri abanene mu kitongole eky'ebyenjigiriza mu KCCA gye babulankanyaamu ssente ez'ebyenjigiriza nga bakolagana n'abamu ku bakulu b'amasomero aga gavumenti mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala. Mu kiwandiiko ekifulumya ekiraga vulugu ali mu kitongole ky'ebyenjigiriza mu KCCA akulira ebyenjigiriza mu KCCA Magnoti Charles alumirizibwa okubulankanya ssente ez'ekibiina ekya SACCO ey'abasomesa abali mu masomero aga KCCA n'azikozesa mu ngeri etagoberera mateeka. Ekiwandiiko radio kya Basa kyefunyeeko kiraga nti Manoti yalagira ssente za SACCO abasomesa mu Kampala zijibweko zikozesebwe mu kugula ebirabo ebyali ebyokugabira abasomesa mu biseera ebya ssekukulu mu December omwaka oguyise, kyokka nga kino kyakolebwa mu bukyamu nga n'okutuuka kaakano embalirira ya ssente ezajjibwa ku SACCO y'abasomesa tefulumizibwanga. Ekiwandiiko ekiweereddwako kopi eryakulira KCCA mukyala Dorothy Kisaka era kirumiriza Magnoti nti abadde akozesa ssente ezo okutegeka ebyemizannyo mu masomero mu nkola ya MDD nga gano ga KCCA mu ngeri enkyamu era nga bwe zimala okuweerezebwa ku masomero ng'ate abamu ku bakozi ba KCCA bakubira abakulira amasomero ago nga babalagira ssente eziweerezeddwayo bazizzeeyo. Agamu ku masomero agogerwako nti Magnoti gabadde akolagana nago mu nteekateeka eno mwemuli erya Buganda Road Primary School na Kasero Primary wamu ne Vibati Valley Primary. Ensonda zitegeezezza nti abakulu mu kitongole ky'ebyenjigiriza mu KCCA bakozesa ssente ez'ebyemizannyo egy'amasomero mu KCCA ezisukka mu kadde 50 mu ngeri etagoberera mateeka, kyokka nga n'emizannyo gino tegyaliyo oluvannyuma ne bagabana ssente n'abamu ku bakulira amasomero aga KCCA mu kibuga ekikulu Kampala mu ngeri y'olukujjukujju. Ensonda zigamba nti bino byonna abakulira ekitongole ky'ebyenjigiriza mu KCCA babadde babikolanga tebafunye rusa okuva mu bakulira KCCA ne Ministry evunaanyizibwa ku nsonga za Kampala ng'amateeka bwe gabalagira. Wabula radio ya Kabaka Kyabasa ensajja bw'etuukiridde Magnoti okubaako ky'ayogera ku nsonga zino agambye nti ebyogerwa byonna si bituufu bifube fufululufu. However, once information I get from them, whether we have picked any money from there, we have not. And about Buganda Road, Nachivubo, those schools, we give them funds to manage. For example, we have just been concluding with the MDD. So those schools are facilitated officially. The money is processed through their accounts and they manage the funds. If there is good enough, the schools are mentioned, you can talk to the teacher Nachivubo and Buganda Road. Yes, they are there. Those ones are not schools that are perfect. They are there. You can confirm with Buganda Road and yeah, you can go to Nakasero, Buganda Road, Nachivubo and confirm. Magnoti agambye nti ebyogerwa nti babadde balina abakozi abalala be bakolagana nabo mu buzannyo obulinga buno okuli neyategerekeseeko erya Kayiki agambye nti bino byo tasobola kubyogerako. I cannot speak for Kayiki Robert, but what I know, you can call him and ask him if there's anything mentioned about him. About community sports, for example, we have particular communities that we support. When they have community events or sports, and basically for me that's what I know, we support those groups when they request, because you cannot support all groups, but a few of them are supported. Bino webijjidde nga Kaliso Liso wa gavumenti ali mu kunoonyereza ku vulugu agambibwa okuba mu KCCA nga eyasembyayo okuzuula akwata ku ngeri abamu ku bakulira ebitongole mu KCCA nga akulira ekitongole ky'okuteekerateekera ekibuga gye baweebwamu emirimu ng'ate tebalina bisaanyizo. Okunoonyereza kuno okwava ku ngeri ekifo kya kasasiro gye kyajjulamu mu bitundu eby'ekiteezi nga kino kyabumbulukuka ne kiyiikira abantu ne kiviirako abantu abawerako okufiira mu njega eyo era ng'emirambo egyakaggibwayo gisukka mu 30. Abatuuze b'oku kyalo Kiwenjula Kawoko mu ggombola y'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bakeeredde mu ntiisa abazigu abatannategeerekeka bwe bakkakkanye ku mwana w'essomero ne bamufumitafumita ebiso kumpi omubiri gwonna ng'afiiridde mu luggya lwa jjajja gy'addukidde Kiwalazzima nga alaaja n'afuna obuyambi. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Attiddwa ye Nanziri Immaculate myaka 16 ng'abadde asoma siniya yaakubiri ku somero lya St. Joseph SS Butenga okusinziira ku namukadde jjajja w'omugenzi nga ye Namuddu Kotirida. Muzzukulu we abazigu bamusanze mu kinaabiro ebweru gy'abadde agenze okunaaba era omukadde awulidde miranga ng'omwana ayingidde enju ng'ali bute nga yenna bamufumisefumisa ebiso
ero mukadde abadde yakagezaako kumwambaza akagoye ayite obuyambi muzukuluwe ne gugwamu nasibula enseeno. Mpisa omusajja nyambeko abadde agenda ava ku bibye bamuyita Kiwanda. Muyise nti omuntu asobedde kabeera ti vuunajjudde ebiwundu nga tusitula mwana amusitulirako olwali mu kapale nze nkamwambaza kugenda wali ne tumuteekaawo nga tulaba kiri bubi n'abantu bwe bakuŋŋaanidde ti abadde ki nti abadde ki. Abamu ku batuuze bateebereza nti akoze ekikolwa ekyo kirabika abadde agezaako okusobya ku bbujje lino. Nze Kimbugwe Gerard, tufunye obuzibu wano omuwala abadde anaaba omuntu n'ajja n'amufumita ebiso kuba omwana muto si muntu w'abasajja nti adde yatandika abavubuka abadde asoma siniya tu. Omugenzi poliisi omulambo gwe egujjewo n'egutwala eyongere okugwekebejja nga kyokka n'embwa ya poliisi wadde ebunye ebyalo bibiri naye terina gwekutte. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukoma Nsimbi. Omwoleso gw'ebyobulimi n'obulunzi ogwa CBS Pewosa gutandise enkya ya leero e Masaka. Omusasi waffe Sharif Lukenge yabirina. Omwoleso gw'ebyobulimi n'obulunzi ogw'omulundi ogw'okusatu nga gutegekebwa mu kibuga Masaka gutandise enkya y'olunaku olwaleero wano ku mbuga ya Pookino e Buddu. Era ng'olwaleero abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu bendobendo lino ery'e Buddu bagenda kwongera okubangulwa ku kirime eky'emmwanyi n'okukigattako omutindo olwo bongere okukifunamu. Okusinziira ku mwogezi ow'omwoleso guno ogw'ebyobulimi n'obulunzi ogutandise enkya ya leero mu kibuga Masaka Nakiryo wa Ivrini agambye nti kino kikolebwa buli mwaka balondobayo ekirime kimu ne bakinyikiza mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ekiruubirirwa kyabwe mu myaka nga 10 mu maaso kwe kulaba nga abantu ba Ssaabasajja Kabaka buli omu asobola okuweerera omwana ng'ajja ensimbi naddala mu kirime ekyo eky'emmwanyi. Omusomo gw'emmwanyi gukulembeddwa mu bannaffe aba UCDA abagenda okusomesa abantu baffe kubikwatagana n'emmwanyi. Emmwanyi ogisimba otya, ogirabirira otya, bwebe otuse ku makungula olina kukungula otya, ojanika otya, birungi ki ebiva mu mwanyi. Tugenda kuba olwaleero tusomera ddala omusomo gw'emmwanyi ng'okuyingira omutwalo gumu gwokka mu musomo so ng'ate ku geeti omuntu omukulu asasula 5,000 omwana omuto 3,000. Ebitongole ebyenjawulo omuli ekitongole kya NEER ekikola ku ndagamuntu nabo baabukeereza dda nkokola. Bano bategeezezza laadiyo y'Omutanda nti omuntu eyabulwako endagamuntu oyo atewandiisangako n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo gamba nga omuli death certificate ne certificate y'obuzaale byonna bagenda kubikolera wano. Ne bannaffe aba passport nabo baabukeereza dda nkokola kwossa bannaffe aba samona bano baategese ekibangirizi nga bakyala enviiri babakolerako obwereere olunaku olwaleero ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasamayinja. Nze Munda Buddu Lukenge Sharif wano ku mbuga ya Kalya Masaka mu Buddu. Omubaka wa Mityana South mu Parliament Richard Lumukizito yaomu omutwe munnongosereza mu tteeka erirungamya entambuza y'emirimu mu Parliament mwayagalira okukyusa engeri akulira oludda oluvuganya gavument gyalondebwamu. Awandiikidde ebibiina by'obufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti nti bwe biba bisobola bimuwe ebirowoozo byabyo ku bbago lye nga tebannaba kulikuba mu kyapa eky'ensi eno. Omubaka Lumu Richard Kizito ayagala ebibiina ekibiina ekisinga ababaka mu Paalamenti kironda amannya g'ababaka basatu bekyesiga ganjulibwe eri akabondo k'ababaka b'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti. Ababaka ab'oludda oluvuganya bonna wamu babakubeko akalulu balondeko omuntu omu ng'anaafuuka omukulembeze w'oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti ya Uganda. Okusinziira ku mubaka Richard Lumwe ennongoosereza zino ekigendererwa kyazo kya kujjawo enkola eriwe eyakulira ekibiina ekisinza ababaka abangi mu Paalamenti ku ludda oluvuganya gavumenti okulonda nga ye gw'ayagadde akulira oludda oluvuganya gavumenti ebiseera ebimu n'atambuliranga mu nkwawa ez'oyo amulonze okusinga okutambulira ku nsonga ababaka bonna ab'oludda oluvuganya gavumenti ze baba baliko.
Omubaka Richard Lumukizito awandikidde basaba wandisa abebibiina okuli Forum for Democratic Change, National Unity Platform, Uganda People's Congress, Justice Forum, People's Progressive Party ne Democratic Party, ebili na babaka mu parliament nga bisaba bimuwe birowoozo byabyo ku bbago lino nga tannali kubisa mu kyapa eky'ensi eno okutwalibwa okusoma mu parliament omulundi ogusooka. Richard Lumukizito agambye nti okuvalo yayanjula ebirowoozo kunnongosereza zino ebibiina bivuddeyo ne bimwambaliranga oluusi tebinnasoma na birowoozo ebiri mu bbago ly'etteeka lyateekateeka kwe kubisaba nti ebirowoozo bino bibiteeke mu buwandiike. Nalabye ebibiina by'okufuzi nga baddamu okwogera ku luusi byenjogeddeko naye neesanze nti byenjogerako byanjawulo nnyo ne bye boogerako, abamu nga banyiize kye batamanyi. Kati kwe kusalawo nti kamba wandiikire bonna ŋŋende mbannyonnyole biki byeŋŋamba. Bajja kwesanga nti byeŋŋamba bibayamba nnyo, biyamba nnyo eggwanga kubanga nze sikola tteeka lwa muntu, nkola etteeka ery'eggwanga lyonna. Ebintu ebyo nabitadde mu bbaluwa yange baleme kwogera bigambo bingi nga nze nannyini tteeka sinaba naddifulumya. Mu katundu kaffe kano akamanya eddembe lyo, munnansi wa Uganda, Kenya ne Rwanda alina eddembe okutambulira mawanga ago awatali kukozesa paasipooti nga munnamateeka Lutaaya Aziz bw'annyonnyola. Nga okozesa bukozesa National ID yo ne woba toyina passport oba ne woba tofunye visa, okusinziira ku ndagaano eyakolebwa wakati w'amawanga agasatu, kyakkirizibwa nti bannansi b'amawanga ago Uganda, Kenya ne Rwanda tebakyetaagisa kufuna passport oba okufuna visa okuyingira amawanga agasatu. Era ku nsalo y'eggwanga oweebwa buweebwa akakonge oba akapapula akalaga nti nnaku z'omwezi bwe ziti oyingiddeko mulina eggwanga oba ofulumye eggwanga bweri. Mugavudde emitala w'amayanja, omukulembeze wa Venezuela President Nicolas Maduro agaanyi akakiiko ak'ebyokulonda okufulumya fomu entongole zekasinzirako okumulangirira teyawangula okulonda kw'ogwomusanvu, ng'agamba nti bulijjo ekirungi mannyo oseko obikkako. Abawagizi b'oludda oluvuganya gavumenti ya Venezuela bazze beekajangira ku nguudo nga bawakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Maduro nga balumiriza nti mu kulonda okw'ogwomusanvu owaabwe ow'oludda oluvuganya gavumenti Edmundo Gonzalez akalulu kano yakawuuta buva. Wakati mu nsi eziwerako okussa akazito ku kakiiko ak'ebyokulonda Venezuela kalage byekalangirira gye kaabijja, Pulezidenti Nicolas Maduro akagaanyi nga alumiriza nti mu biseera byennyini ebyokulonda n'okubala obululu mu gw'omusanvu, ab'e Macedonia abaferenti baagezaako okuyingirira omuyungo ogwa kompyuta ez'akakiiko k'ebyokulonda bakyuse ebyali bivuddemu ng'ebyalangirirwa byajja mu ngeri y'ekiriisa enkoko omuddo obudde kuziba. Wabula kino Maduro kyongedde kumuzaalira leenya nga kaakati ab'oludda oluvuganya bamutadde ku nninga, annyonnyole engeri ate gye baamanyamu nti okulonda ye yakuwangula era ne bamulangirira ng'ate agamba nti kompyuta ezaali zikozesebwa zaayingirirwa abakyamu ng'akalulu kabalibwa. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusi wako Supertech akuma kayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12 kuchikumi sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika okuma nyabisinga woku baku 0 musambutane emu nyamu kaga 0 0 emu 2 ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute busabala abaku wabu kugumu vya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma novela wanja ulo mukatare kebye milimu. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti enjuki ezo ezituweseza omubiso guwooma okuzaama yadde nga zisonsomola ebitagambika naddala ng'ebadde okufumisa empiso yaayo naye ate zandibanga ze zirimu ekyama eky'okuvumula obulwadde obwa kkookolo. Abayivu mu buto abaasookera mu kuzannyisa ebiyuniyuni nga babiyite mundu okunoonyereza okwa luno bakoledde mu Harry Perkins Institute of Medical Research mu Australia ne bongera okwetegereza enjuki mmeekalirizo g'ensonga z'ekinnassaayansi. Bakagezi munnyo bakizudde nti obusagwa bw'enjuki obwo obubalagala ennyo omuntu gwekubye empiso nti ate bufumbekeddemu ebirungo ebya meritini bye bazuddemu obusobozi obw'enjawulo okutta obutafaali obukookolo wadde naddala mu balwadde ba kkanso ow'amabeere.
Bannasayansi abakoledde okugezesa kwabwe ku basirikale ba Kiwanuka bawanjuki ng'ebikumi bisatu bakizudde nti obusagwa bw'enjuki ebirungo bya meritini ebibusensedde bisannyalaza obutaffaali obusenkenyezeddwa obulwadde bwa kkookolo mu ssaawa emu yokka bw'eti. Mu mawulire agaakatuuka abantu bana bateeberezebwa nti bafiiridde mu kabenje akagudde balikyewuunya ku luguudo oluva e Kampala okudda Luweero enkya y'olunaku olwaleero. Kigambibwa nti akabenje kano kaguddewo essaawa kkumi ng'obudde bwolekera okusaasaana nga takisi eya drone namba ubaga 392L etumereganye n'ettata ebadde edda amabega. Bannaffe amawulire agessaawa.